bannange naddala abaami abatawanyizibwa mu sayizi ng'oluusi bwe watondebwa oluusi tolina sayizi wadde nga bakuzaala tolina ki tolina sayizi waliwo yazaalibwa nga mbutuufu sayizi talina ate nga n'okuba nga kwegamba kagwa bugwi onoobeerawo ng'omwana omuto newafukafuka mbigere n'omuntu omuntu omukulu oba omwami ng'afuka muki mu bigere tulina kana akazigo kaffe akamagejjo buli lw'obeera ng'okayina osooka tukakuwa nojja neweeyisaako otuzza otubuguma neweesiga akazigo kaffe kana akaaki akamagejjo kagejjesa mu sayizi kagejjesa obuwanvu nga tukulagiridde enkozesa gy'okakozesa abaami mbutuufu nga tolina sayizi waliwo abalina sayizi nga ntonne nga balina amaki amaanyi bw'oba nga tolina maanyi oba nga tolina sayizi jangu akazigo kaffe akamagejje kano kakikola ky'okubanga olina sayizi n'obuwanvu ate bannange ffe abakyala twali agadde oba ffe mukimbu abolesa kikliniki nga nze senga nnakiganda nalibadde njagala omusajja abeere mu yinki musanvu bwe ziba yinki musanvu abeere waakiri obugazi nga bulinga nkasandikira kaaki kakiromola ka mukwano ojo oyo omwami akoze eki atuukiridde kati buli lwobeera ng'omwami olina yinki musanvu n'akadomola ka mukwano akasandikira ka mukwano ekintu kiba kiki kyamulero mukyala munno oba ekisekuzo omuyini oguteeka mu kisekuzo ng'akola ki ng'ekisekuzo kikola ki ekisekuzo kiguwulira naye ate n'obeerawo ng'omwami oli eyo mbutuufu naddala abaami musinza otunyinza abaami temukyayina miyini emiyini mugenda ne mutema gasiya ne mumuleeta apange awange ki enkumbi oba nomugenda oba musekuzo ngogo n'ogenda n'oleeta gasiya nti mbw asekula ebiki ebinyeebwa bannange ebinyeebwa biba bisigalamu empulunguse buli lwabeera ng'ebinyeebwa bisigalamu empulunguse kwe kusanga ngu eki omukyala awankawanka naga nti kaŋŋende ewoono kaŋŋende ewooli ate soffe ekitu twakoze eki kyetutali yagadde ffe ng'abakimbo abolisa kikliniki kubanga tulina kazigo kaffe kano akamagejjo akakikolako n'ofuna obunene n'ofuna neki ne sayizi oluusi tukwako ne ku ddagala lyaffe eribanga likukola ki nga likuteekako ebikya omwami n'obeera ng'olina ebiki ebikya kati waliwo ate abakyala ng'oluusi oyagagejjamu ku sayizi oyagagejjamu ku kabina ipusi akazigo kaffe kano kakikola ki kakikola naye nga kakyasinze okukolera abaami mu sayizi kadagala kaffe kano akazigo bakayita amagejjo n'obwagazi kalinako kemiko gye twakateekamu nga bw'oba okeesiga n'obwagazi bukola ki bujja abantu bazze ne bejjanja babafunye sayizi obufumbo tebukyakola ki tebukyafa kati bannanga asigalidde ng'oli mwami nga tofunanga kana akazigo akamagejjo n'ogejjesa ku sayizi bannange jyamu mukimbo wabolesa kikliniki ofunika n'akazigo kaffe akamagejjo bannange omwami akeetaaze oyinza okugamba nti mbu singa nakiganda asangirwawa ogenda kugenda mu paaka empya olinye emotoka eziyita nateete wakaliga oviremu wakaliga ku Ssekabaka bw'otuuka awo otukubire tukubulire we tuli abamu bagamba nti ffe tuli mbitundu ebyenjawulo bannange mbitundu ebyenjawulo tuyina emukono ewantoni ku dipo ya bbeere enkadde emabega waayo kasita otuukayo otukubira nitukubuulira waawe tukola ki we tuli naye tukyetaaga emukono tekyetaaga nnyo tukubira nnyo ogamba nti ate oba tuli ludda kubanga kumpi wange okulagirira kasita otuuka ewantoni ku dipo ya bbeere enkadde wetamu emabega waayo ojja kuba olaba ku kliniki yaffe ate kakati mulalaga nti anze njagala maini we wano ku Ssekabaka woviramu ku Ssekabaka n'ogamba ababoodabooda bakuleete ewakojja kimbo we wakaliga gye tusisinkana yeyo ye maini bulanchi yaffe okusanga buli kimu kyokola ki kyeweetaaga abalala bali mbitundu eyo ab'emasaka waliwo abagamba mpugwe awo wonna wonna kaddugala kamutuuza awo wonna wonna mu nnyendo bw'oba ng'oyagaddewo okugamba nti nali yagadde kano kamagejjo kafuna ogejjesa ku sayizi n'obuwanvu ogenda kugenda awo mu nnyendo nga ku dipo ya kkooko bw'otuuka waawo otukubire otugambe nti singa nakiganda muli ludda wa sayizi eno ojja kuba okola ki ogifuna kyekintu kyaffe kiri kyensoso oba okwogerako nti oba amaanyi biki n'oba ng'oyagala maanyi ojja kujjawo ku dipo ya bereki ku dipo ya kkooko mu nnyendo ku kigenda mu katale kasita otuukawo ng'otukubira ngugansenga ndi ludda wa kkojja ndi wano naye mwe mulikola ki muli ludda wa ate abalala waliwo ab'embalala ku makanisingi kasita otekka ku street ya makanisingi ojja kuba okola ki otukubira tujja kubuulira we tukola ki bwe tuli ku kizimbe kwe tukola ki kwe tuli bannange mwenna mwenna abali eyo ng'otawanyizibwa mu mbeera ey'okugejjesa sayizi kekana akazigo kokka kokka ketwanoonyereza akajobbakolera sayizi yokka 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 omwami kasitooka kwatako ne weeyisaako ne wemasajji nga n'otuzza otubugumya
noteka kakadagala kafeka size ojja kuwokoze echi ojimaze nobufumbo bwajja nobufumbo tubate bujja kufanda to inachi size obufumbo bufudda abami kuwa size mu mchala Rusia genda ke womwami omulala nasanga yo musse kuzonga muchi nga munene nakomawo ogugo nga mbutufu musse kuzo olizo gamba gusokula muchichi muchikopo bananga abami muleke kola chi nga wonula bakajiko ukatabula muchikopo chachi kyachayi abala banange branch endalwinzo gamati atutusangibwa watu ina branch wo yo wo bulenzi kaso tuke wo bulenzi tukubile ku simu za fenti banange muli ludda watuja kwa tukukola chi tukulagira wetu li walwo branch ye kachiri banaye muli ludda kubanga size ye chali sinzo okuleta obuzibu mbami tubuze nti banange zendwa ne kachiri walwo tukawe kachiri kasito tuke kachiri funa oboda bodo jigambe kutwale ku balakisi kasito tuka ku balakisi buza kasomoloka bridge nti akasomoloka bridge kali ruddawa kasoka tuka ko babuze wa majeruma ya yewa banange ate mu abayi kachiri changu nyo kuuza branch ya fewe kola chi we elino funa cho kola chi cho yagala akazigo na amanyi byena nno jja kola chi ujja ko bisangawo bananga abane bagamba nti atabe ntebe fo mututaddewa abentebe mugende ku stand big bank e mabega wayo okubaita abaki ababiri bwotuuka obuuza sikani ti kliniki ya kojja kimbo wesangibwawa bannanga ojja kuba otufuna mbuki mbujjuvu atategedde otukubire ku namba za fezo zojonge kulaba ku skwini ye ya TV ombuuza nti senga mubyera luddawa senga nze mbadde njagala senga kuuniza mbadde njagala Dr. Kimbo wa bannanga wotuuka ojja kuba okola ki twatukunnyonnyola wetukola ki wetuli ate wotuuka ojja kufuna services zonna zonna nga bwokola ki nga bwozaagala.